Charlie was a man, you would like to get one of his Kenya. I'm going to tell me that the money, but I'm Sizako. We will have to take him more than programs of his danger. Mukoro ni mguwa manjini mshari ya clips zino ni mlai kinga tuwebaza nyo wala okulagula okufude mbubakulu wabatole biyokuwe linda nga wano okubado mkulu Charles Twine ono nga yungongezi uwechigina chaba uwechitongole chobwa mbega chaba mbega bala aliseba ni wamanga evigendo kwa pulenga kutisawa wendebe mungu kina tibaba gama ni chitwe chigina kukulonge na kuzomezi lumu ni yoro na president naka kasa nchigina kukulu hao eri abala mbuzi woka mubi jukida open to be publicly opened for those abalambuzi abajja mu gwanga so simu abantu baabulijjo mu abantu baabulijjo mujja kusema mujira mu nkole baddewo mujimanyi mubadde nga mujja mu following ambula mpola otwala okudde muno manya ensimu oli n'okunnectinga ne embassy jo embassy kwatako oba consulate neerabika nti ekutetenkanyiza engeri gy'onodde e Kampala mwamanya era bangi mukomyeyo mweye enkola kakati abo ngeno singa nga mujja kakati okulabula okubaddewo jukira nti mukoma umabilisti nga mukomawo government yaba options ne bagamba ati quarantine eri optional kastojia ngoida PCR certificate ngatezu kasawa nsabu meka musatu bwo bwe baba kebede lero bakebelanga lero bakitegezo genda kujja before 73 hours expire obwitegera ojja osoko banga tongenda mu quarantine kitegeza nti mwino omukiso ogujja direct oduka ku airport ne bakirifyinga osoko itawo notukewa kati bala budde Gwabada subira okujja ngenda kuita jajja osenga okujja abaluganda mchala mukono balofero nexwo bajeba kuno nengwe bade enkola ya mwintu oboko mawo bakuchimira mizira nebilala baba gamet temukirizibwa kusindika abantu kujja kubona kisawe obwachitegera wachi lisindika omuntu omu waba kusindikira moto kejja kupikenge so sikubera ngojja nebakwaniza abantu 30 ko airport ekyo tusigenda kukirizibwa osindi omuntu omu goboteka teka oyo gwomanyo baba bibi Oba omukisa in fact bagambyo oba driver yeka ajja kupika bwe moto kage no kununa tisibi bintu byemba denga mukungana musimanyanga muze 14 kuchima muntu omu mujja omu omu ya ino kujja okima omuntu omuveo obo kitegera then ne bateka ono okulabula eri aba bafuluma ne baga abanange mwina abagala okufuluma banji bade mwagala kufuluma abagala okufuluma temukiza okuta kukisawe Yani baba nali kanti temu malaga tekao sende za mwe muba broker waba agent owechitegera ba agent sima bantu bampa milimu bani mwina mwina ba travel agency abantu ba companies gabe milimu bani temukizwa kugenda bwe baba gambi ono wayo sende zo ewa agent ajja kukubira bwe sende zo kubaka disa zino ekisawe sikigule abantu bafuluma era kati baba labu denti bane buli aroza kucho kutambula chiwe mu budde okigumikirize mu olindeko ekisawe kisoke kigulewo abantu babenga bafuluma awe tugeza so ezensonga bestyo nazo bezivudde ku Civil Aviation Authority okitegera so webelele mu baleme kuba sente zo gwalozo genda teya kizwa kufuluma so labula munno aliye na agala okufuluma omugambe timunaye kwa ya poteli kuita ze wasomanwe